Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya ni dogo zinze Ibra K. Mukasa. Oliku extra digest mugoba nsonga. Iranga olunako ralero tuchali deko sa misa chisemakura. Omronde ate omsime. Yasimi bwa Ssaabasajja Kabaka Magulu Nyondo. Na agamba nti emirimu gyo ndaba mirungi nnyo. Webali kuweleza ensi y'Obuganda. Amen. So tugenda kuwaya muko no mwami ono is a father, is a businessman and is a performing artist and an entrepreneur as well. Nsaba obuze kubalunja batulaba. Balamusiza mwina abala mugoba nsonga. Yeah. Mwe bali chintu kuchikula akulanya. Amen atat. Yechivude chijifunde chivude yonna. Yeah. Katinga mugoba nsonga. Mugoba nsonga. Ekibwe kyatandika nti bolokos. Yeah. Bwekituuka ne kibanga mugoba nsonga. Yeah. Mukama tumwebaza. Amina tata. Mwami Ssemakula, njagala tutandike n'ensonga eri mawulire of late. Ensonga eri mawulire ye ya munywanyi waffe, mwanyinaffe, mukwano gwaffe, munnamawulire munnaffe, fe. Njogera kati nze eno. Omulungi Diana Nabatanzi. Amawulire gachikubye out of proportion. Binji byogeddwa social media inebyayo abavuddeyo ku standing with her bayitirivu nnyo era njagala kwebaza abantu abastandinze with Diana Nabatanzi muli bangi nnyo actually bebasinga n'obungi. Then the other side Mwami Emmanuel Lwasa oba abasinga gwe bayita omugagga Lwasa naye nga amanya ge Emmanuel Lwasa. Mwami oyo nzalo ye Masaka. Buli lwe bamutunuzaamu kamera era naye byayogera biba bingi eggulu ttono oba ettaka ttono. Nzize gy'oli tumulungula ensonga zino. Ekisookera ddala lwaki nkutuukiridde Nabatanzi wa Lugave. Oli wa Lugave. Lwaki nkutuukiridde you are an elder mu ggwanga Uganda oli muntu mukulu. Yebuzibwako ku nsonga eziba zituuseewo mu ggwanga. Kyakusatu kukyo oli muzadde. Iwe father. Kyakuna kukyo oli musomesa through music. Tutandikira awo. What is your take? Ebintu bino kikiddala ki ekyalikoleddwa? Okusooka njala okutwala omukisa guno nkwebaza mwanyinaze Nabatanzi okusookera ddala okweyisa ng'omukazi Omuganda. Okweyisanga eyakuzibwa. Okweyisanga omugunjufu. Okusingira ddala okweyisanga omuntu mu nsonga eno. Ate okweyisanga ow'Olugave kuba ataako kansuso kasukulumako kumwe. Nkitegeera. Weebale kukola kintu kye mbadde njagala. Nzimanyi nzikiririza nnyo mu kukakana. Olutalo luna embeera yonna bw'ekulumba. Soko kakane. Omanyi bagamba nti osobola okuba n'obuyinza obutandika olutalo naye obulumala tebuba bululu. Lukuva mu mikono olutalo. Osobola okuba n'obuyinza obugamba nti ndutandise naye obugamba nti ndukomezza wano olumu buyinza obutaba bubwo. Ate si buli lutalo olukulumba nti balulwana. Si lutalo nti balulwana. Ate si lutalo olugenda okulwana nti onooluwangula. Ebiseera ebisinga kirungi n'otalwana, kirungi n'otazza, kyekiraga obugunjufu bw'oli. So mwanyinaze Nabatanzi, nga ab'Olugave totuswaza, kikuume nga bw'owasazeewo okukikuuma. Nze mukulu wo nze nkugamba, kijja kuggwa. Inshallah. Kano kaseera buseera. Lino jengo. Lino jengo. Ennyanja ejja kukakana. Oli mukugezesebwa. Omanyi Katonda atugezesa. N'alaba n'agamba bwe nteekawo embeera bw'etyo n'ategeera atya. Kakati wano ye mbeera. Ate omuko alimpa ekkanzu alina okulabira amanyi nti nno ye mukyala. Omukyala ono ategeera yawasika. N'olwekyo nkwebaza olwekyo ninkusaasira olw'ebituuseewo. N'ebyebyo mu bulamu ng'engendo ze tutambula. Mubeeramu ebikko, mubeeramu ebisiriko, mubeeramu okwambuka n'okukkirira. Okwambuka n'okukkirira byonna byonna bikola ki? Bibeeramu. So kugezesebwa oli ku minzaani naye osobola okuwangula singa oba toyogedde. Njagala tutunuulire embeera eno eteekawo erinnya lya Lwasa. Kye mmanyi Lwasa omumanyi. Kiteekawa Lwasa. Omumanyi mwami Lwasa. Kimuteekawa kitegeeza ki? Kondomi wange oyo mumanyi.
Mukodomi wa kuruda chini. Mwanga wa dini na batanzi. Toba mukodomi wa. Oh. Eh. Mm. Yeah. Muwe singa saga la nyoku discussing abantu. Njana ni discussing ako issues. Sala nyoku ganti kudiscussing amuntu bwentyo. Wabula njaji angi ya gama nganti atayogede. Tejusa. Tu mbali musala. Biyo munda, biyo biya munda. Tukoma hao. Mbo musajyo kusigaza ekitiibwa. Mbadde musala. Tukoma hao. Nafe tuzadde, tuinaba naba wala. Yeah. Sibulu kuranga, umwana omuwala enchagula isobu bi. Mgiri mwale ndala. Ahina zaizo kubanga ya ine sobi ize. Kupafi nate tuwali yo. But. Zibamu kuza wanga mtu guwa bade kuna hii tebamu. Tomulala asa. Tebamu vamu kukatio. So mbade nsaba. Tutikiu imbiri kakana. Mkondumi wa imanyi msajja mulungi. Msajja mulungi, msajja wabantu. Ainzo kuwa ndoza wabade uku kusungu. Na hii visiri visinga chirungi uku akitinga anga. Bobo wangu uri munyivu. Uwe walanga nyo uku akitinga no kola comments. So it is better na soka na kakana then ya wajja kuba asobola ku handling ekintu ekyo bulungi mumbere eno kozi na mwe na mawuli mutendo tugamba nti abayimbi tetubererawo bannaffe mtu walabula ni mtu walabula abayimbi muliwa abayimbi muliwa nibwo na mawuli abamu atendera yo mu kikuba chichi story Ibrahim Kasage manyaga tuline mwami Misa Kisemakula omulonde omusiime yasiimibwa Ssaabasajja Kabaka Magulu Nyondo Muganda wange awangalira mu bitundu bya Abu Dhabi Dubai, Sharjah, nkugamba nti company eriemu ezze okubanga ekubangula mu byenjawulo. Company manyiddwa nga Roast Coffee Academy, nga bano bakafulumu barista, latte art, manual brewing trainings, coffee roasting ne coffee profiling. Nga bano basangibwa mu Abu Dhabi okulirana Al Wada Mall ku lugudo olumanyiddwa nga Airport Road. Bekwate bwe bamala okuteekateeka n'okutraining bamala ne bakunoonyeza omulimu. Obeera okyasoma bw'oti nga bo bakunoonyeza mulimu era nga nkubira na Uganda mulanga abawangalira Abu Dhabi, Dubai ne Sharjah. Mwekwate Roast Coffee Academy eranga trainer amanyiddwa nga Tiger the Trainer. Gwolutuka ku Roast Coffee Academy awo mu bitundu bya Al Wada Mall obuza bubuza nti mwami Tiger the Trainer aliwa buli kimunga kitambula kawerete. Bekwate buli kimu kitambule bulungi nnyo. Mwami Ssemakula ensonga yaba mauli leno okirabye otya gwe tubadde nkusazemu ekirimi. Dade konga bwolu abachikuba ninga ba Samsung. Mbumiri mwa omutaka bumali. Ubu uli aoneze saba. Yeah. Mpreberirewo. Kumanyi industry ya performing arts. Yeah. Ne bana maulire. Yeah. Ne ba DJ. The same family. Abana batatu omu. Yeah, same family. Balongo batatu omu tuigo kweberirawo. Ebitulumba bijja kututya. Butuna batuli wamu. Nebuli bizibu libasanga nga muri divided. Bala ba ebangu ba penetrating anti. Umwe sente zikoma. Yeah. Soko kwangu ofunye lidaka sente. Naye kakoma. Kati nzira ngamba nya abantu ntinzi. Gati sawe no reputation yange mu public. Ya bei nyo. Ya bei. Cha muwendo price tag yange nene iliko muwendo munene nyo. Bila kubamba nyisobola kigula anti mzimbi de miaka mingi sisobola kuchigula. Kati yes nsobola. Tewali na sente zichigula. Nsobola kugwa mu nsobi ngo muntu. Nebo mbaka tonda nyambi na sanu kulo bongo ne nchira bandingenda kole nsobi. Nzuruka emisindi tojimanyi nzichinga nenyo. Uchitegede. So okukuma every reputation na bichina bichina bichibula na mugoba songa ino jiku moku era bibangi dino nabyo yino kwerekereza before I go ndiyo kubanga ku what the utitimbe bwa saint ne ulowoza nga muno gamba kigenda kunde kawa mu bantu benkolagana nabo mushitegede so mbasaba nabatanzi tumubererewo simu kulwana simu kokola ki osolo mubererewo mukumubudabuda mukumuga anti mwanyina fe bera mugumu wetu li kimala toyina kuvuma toyina kukola ki no yinengere jo nzoku kudabuda mu muntu nakakana namanya nti oh nina bananga papa last linga tuva ku nsongeyo eya mwanyina fo mulungi dana abatu abalega dokumanya to you as an elder and someone exposed ate alabye otambudde ensi yenyonna mu
Ani ali most likely okuluzinga? Ani afirwa mu kintu kino? Kiruwa. Wakati wa Mwami Lwasa ne Diana. Ani ali most likely to be affected the more? In the wrong run. Si encha, but in the wrong run. I said the unze uri kimu kiwo budde. Eh to kiwo budde tulabe. To kiwo budde tulabe. Yeah. Eh to kiwo budde tulabe. Enzi kaka zanti mwenye nazi wa asigaranga mukakamu. Aja kwambale ngule. Aja kwambale ngule. Yeah. That is very good. Asigaranga mukakamu taina kudamu. Echila na musa asira kuwa wina kuzi ndewozi li mutawanya. Chakule ndewozi li jahacha ankara namu. Tukisa kuni juzi wayo tugenda bukara angu kusaba. Oh. Na ya zina hata ambula mwe. Ndewozi li musumbu wa mukakazi katu. Na hii, you'll be fine. Inshallah. Uli mkubeze sebuwa. Yeah. Just kill his anti moments. Ziba wati zita. Exodegesti mugoba nsonga. Ibrakei mukasa gemanya gange. Tuli nesamisa chisema kula. Tutu nulide nsonga. Ezenja uro wano newali wano newali. Kankumuze muko katini nyotu komeo tovao. Muganda wange awanga alira mubitundu bya Abu Dhabi, Dubai, Sharjah, nkugamanti company eriemu eze okubanga ekubangula mubyenja ulo. Company manyidwa nga Roast Coffee Academy, ngabano bakafulu mu barista, latte art, manual brewing trainings, coffee roasting ne coffee profiling. Ngabano basangibwa mu Abu Dhabi okulirana Al Wada Mall ku lugudo olumanyidwa nga Airport Road. Bekwate bwamala okuteekateeka n'okutraininga bamala ne bakunoonyeza omulimu. Ero cha soma bwoti nga boba kunonyeza mulimu era nga nkubira banna Uganda mulanga abawangalira Abu Dhabi, Dubai ne Sharjah. Mwekwate Roast Coffee Academy era nga trainer amanyidwa nga Tiger the Trainer. Gwolutuka ku Roast Coffee Academy awo mu bitundu bya Al Wada Mall obuza bubuza nti Mwami Tiger the Trainer aliwa buli kimunga kitambula kawerete. Bekwate buli kimu kitambule bulungi nnyo. Mukulikeyo mukumuroko. Tuchagendera dala maso. Tuli ne Mwami Semakula. Lockdown, ebivuru babigala, but in one word or the other, owerezensiyo, n'ekitundu mwowangalira. Business etambula etya, Papa's Sport etambula etya. Papa's Sport, wetuli, twebaza Katonda nti wetuli, tugumye twebaje kiragana nga tukoseddwa. Kwa hiyo bwojukira, twali twakamala okufuna awantu awo. Yeah. Tugeza awo kwagala okutandika okukola akolako, nibateme kube eryo. I know. Ekkubo ne litutulugunya ne litutulugunya ne litutulugunya. Enfuufu, taka, bisoto, nkuba wetu. Yandi agadde okujja talina waayita. Naye nze mmanyi nti oguma, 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 ebiseera ebisinga eddungi liva wala. Naye tuba tuli awo ng'ekkubo liringa eriwunzika COVID najja. Mumala kino kino kijja. COVID nayingirawo. So, bitukosezza, nate neebaza. Nibaza wa customers wa fabaja. Nga basari nkiliza ni batuka. Esteemed customers. Nila janari ya toke. Na janari ya kachere. Niba genda. So tusobodo kubira utuwe waza katondoro bugabili zobo. Yeah. Utuwe waza katondoro bugabili zobo. Na ye. Tufu tulibubi. Tusababa kube chukua atako. Batuti. Abakuru okubata. It is a good point. Uloze lwaki babalali de all this long. Simani, doza COVID ya alinyo mundongo muno. Mumizindaro, mumikrofoni, amplifier, kustaji. COVID ya alinyo mundongo muno. Obasi checho. Baizo kuwa batutaputa hubi. Waluwe ntaputa mbije batutaputa. Waluwe ntaputa mbije batutaputa. Waluwe ntaputa mbije batutaputa. Waluwe ntaputa mbije batutaputa. Waluwe yawe tari ntufu. Yeah. Wale nsonga zili mweziri. Wale nsonga mweziri. Ulumunga ni muzibala kanda yino ugambo wae. Bulichimu chibano kutandike. Bulichibane intandike kwa chibane nkomere. Chibane nkomere. Time ya kutuka. Abali baba survive nze. Basigare nga bakula. Bali nyumiza abali ja. Mwiziki kasomula kuva mwusi. Techisoboka. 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 Yadi. Regime esobola okuvaawo. Tiketi jimwe soro omulembe nti omulembe gwa bagundi omulembe gwa bagundi gwagenda ne watekoka bawo omulembe okukola ngaba kongo we bagenda ne bava mu Uganda music wawe na sereba sinasereba wanu nati time ileja kutuka bawuli nga bakongo bawambi ngobo uli aba Nigeria nga buya aba Jamaica kitambula butambuzi we kiti so arts tensola kuvawo era teri nsesola kutambula nga tewali arts
Crossing back to Papa's Sport, yemu ku business zulina eri mu mawulire mu public. But there are those zitali mu public zize manyi na bali close to ya bali confidential zeba manyi. But in particular njatu tulule Papa's Sport as a public place, chifo cha abantu wakolera abantu echifo. Omuntu atulabe bwero yali agadde okumanya Papa's Sport yatandikibwawo nga fallback position inti endonge wedde mu sente yatandikibwawo ngolaba there was too much urge for echifo echikunganya abantu wajitandika win what aspect was it a fallback position oba walabanga mu sport yeyo wenyine awo mu makindi wali wabula wechifo echikabwe echityo. Why? Baba, we know kubanga ne purpose of work. Kati nze uchanga ntandika bidongo bino. Nile bintu ebinze negomba, bintu njagala okukola. Era edda nakyogeranga nga bola njagala mbeere n'obuligato yange. Nga nkyogeranga yona ibasi. Little flowers. Nga mpulira njagala kuba n'obuligato yange. Nze little obuligato. Yonde katonda bali nyanekera nga n'obuligato yange. Nga kikye ntegeeza nga njagala mbeere n'ekifo. Nga nze ndaba mu bulamu bwe kyenkolerera keringa n'ekifo kyange nga nsobola okuorganizinga abawagizi balina mbagamba buli mwezi nyimbawo k'emirundi ng'ebiri nga mmitingawo mikwano gyange mu ngeri eyo omanyi nze njagala nnyo okulaba abantu abasanyufu kati njagala nnyo okuteekawo embeera ng'abantu basanyufu era oli agenda nambuza ki ky'osinga okukola ki ekikukyamulanga okuba endongo banga olaba abantu ekikuwa obulamu otonywa mwenge tokola ki naye ki ekikusanyusa mu bulamu njagala nnyo okulaba abantu abasanyufu kikulu nnyo ekyo kati nga ndaba okusobola okuba mu environment eyo n'okuba naki n'ekifo bwe kityo kati ekyo nakiroota dda nga ndaba nti kati ate bwe natunula nindaba nga mu industry yaffe y'okuyimba nga tetufiiriddwako nga abakulembeze baffe lwaki ffe twakula tulowooza nti Pride Theatre yaffe bakayimbira bwe batukuliza bwe batutendekera yali y'abayindi Namirembe Road bagitwala ne tulowooza nti Bati Valley bwe batutendekera baabe mu kibi ne tulowooza yaba artists abayindi yali y'abayindi bagitwala ne tulowooza nti bo National Theatre ye yaffe nene ofiisi ya Uganda Musicians Association ku National Theatre bwe balwawo okusasula renti bagisaako kufulu meaning tetulina bwe tukola ki temwina kifo tulina bantu abazaalibwa kitaffe n'atazimba tuli ku streets bwe tufa like Uganda radio bwe yafa twasaawa amabega wa nyumba awo twamala kusaba neiba okusobola okukuŋŋaanirawo luvannyuma ennyo bwe batuukiriza okugenda e kolonesi waffe waffetegedde tetulina kugamba muntu tufiiriddwa bannaffe ne babatugobya bugobya mu bifo atemuleeta wano kugamba nowo tuyinza okumitinga ng'abayimbi nga waffe ukitegedde kati nze mutima neŋanzi kulakana akatono kensobola era juzi olaba twasobodde okukolawo ki kawashya Evelyn Lagu n'afuna emmillioni 6.1 that was good nzina mutima gwe nasanyusa era nebaziza katonda nti kale at least eryettofaali lyabaddewo nalitaddewo ukitegedde so bwe ndaba nga neŋamba tufuneko wetusobola era bannange meetings bazikolaawo free of charge sente tetunatandika zifu n'abamawulire bettanirawo nnyo nebakolerawo interviews era ne sente tujja kuzikola ki ne sente tujja kuzifunawo tusobole okuzzaawo bye twa investinga so Papa's Sport gwe gw'omutima mwe nagitandikira so it is not kati n'ekirala bw'otunula n'ogamba nti tukula bagamba mpologoma nkadde iyigira ku mpimpya naye teva ku nnyama mpologoma teva ku nnyama wabula ekyusa enjigga yaayo yali eyigira mayiro etegere ina weetegera kunefuna weetayiriza kumpi kasaka kayo womanyira nti teva ku nnyama gwe ng'oyiseewo mu mbuga yaayo neekola ki kuba neŋŋande kati omuntu ogenda okula nomaanyi gakendeera ne bwegaba ng'amaanyi tegakendedde test zikyuka za music ogenda okulaba ng'abantu balina music gwe baagala obw'abaana abato abaliwo ku biseera ebyo nga gwe ababo abakuwagira bafuuse bantu ba buvunaanyizibwa nnyo kibiki ebyo nga mu shows tebajja kujja buli lunaku nga bwe kyali ng'osobola obayita ne bajja mu bifo byo bayiseemu ne bakulaba naye si ba buli lunaku kati olina okuyiiya kiki ekikuyamba obutafuna ntondo in future entondo ziva ku ki anti kaakati oyinza otutuuka time ng'abaana bategese ekivvulu
nakuyita ntuza isema kula jangu bwala abato bonna bakuba ne hits ne bali ko ne bakuba ne hits okubasinga okitegedde akano ikaluka gagamba ne zee misaje towanvu ya nyo chiko nyibaza impamvu nyibaza muimpamvu towanvu ya nyo kuba yulu yimba kuba yo biri salaveyo budde uza kuba yimba boti ne balusala Gaga. Ah umunywanyi wa famuka yo nakube. Bakitakuganya. Bagamba sibye biriko. Mm. Okitegedde. Naye wanga wetegeka. Mm. Yebo nato bituka ko. Ujanga ne kitiba bukikuwo bwo bwana teka kumanyira. Buba wo oli kamanya ndi mzeyi wali a utsebuka ku kitiba. Naye kakulanga uli yogi yogi. Sibuka kugamba sibi ndi mzeyi vayo. Eh soka kati. Wakwe walo kutondo walira nokunyigira abana abo. Nti kati gundi mtandiko okuwanira emiti we mutimbe ebipande n'abaana ekitegedde otekewo ekipande batekeke ekipande so nkyoka tunaba kusobozeseza okweteekateeka kirungi naye waliwo bwaba nkata kusobozeseza okweteekateeka era batolina kyakkola naye kino nkyogera ku oyo afunye omukisa bw'oba ofunye omukisa ogusobola okweteekateeka mu ngeri y'enjawulo nakyo kiki nacho kirungi oba tofunye nabo si musango. Thank you. Mwami Semakula, chifo issue ya papazi, it was your dream and the dream came true. Thank you. Tujageza ko building ate tunatuka bwe tuchagala na e kirungi tuina location. Thank you. What is your fallback position? Of music. Of music. Nze no njagala nyo ero jja kulanga mu kibuga wano zeto ze wakawa no buziga. Ono jja kunsanganga ko katono. We nengeri jinja lok settinga mu bulamu bwange ubiri ndaba ku nkoko ndaba ku mbuzi ndaba ku nte biki ebiroto byange ebi byenjagala okutuukiriza so fallback position yo kugenda mu farm eyo kulunda kulima ndakola kibyo nabyo nebyo umanyi bulamu twabutandika okuyiribanga tukyali bana bato kati saagala ngeza kati okwewala mbadde ne stress mungi nefuna ne complications nyingi mbulamu bwange nti right now I'm diabetic right now nina kibaita panic attack mbadde n'obuntu obuzibu bugiro bunkosa olw'okuba nti mbadde siwumula mbadde kibi kati ngezaako okwewala ebintu byonna ebigezaako okunstressinga nsobole okuzzaawo obulamu live a happy life mbere nga ndaba abaana baye nga bakula ekyo kijja kunsanyusa nnyo ate ndabe nga abaana bange basomye ekyo nakyo kijja kunsanyusa nnyo byebintu ebyenjagala sifa bingi wabula bwe mba nga nsobole okuweerera abaana bange nsobola okuliisa abaana bange nsobola okuyambako abatono be mansobodde okuyamba ebisigadde bya Katonda. Talking about the children, kantumire mukwano gwange Stuart Katende oli Bunaira oli mitala wa Mayanja nkutumiddeko nnyo muganda wange ate ne nkutumira bwe mmala okutumira Stuart ne ntumira ne Revy Boy. Revy Boy muyimbi Stuart ya mpushinga ampushingira obunaira Revy Boy muna Uganda nayenga naye ayimba bulungi then nentumira ne Shamila Kavuma nawe ngoli ya obunaira owangalira mu bitundu bye bimune Stuart mbatumiddeko nnyo then nentumira no mchala manyiddwa nga Solome abasinga go bamanyinga Mama Pitimoff nkutumiddeko Mama Piti Solomon Namvule yeah Solomon Namvule Sembegu yo mu Mchala Sembegu ya baina omusambi wo mupiro wo mtawana mu Sieno Sami is a great footballer so mbatumide that is the same family abobo nabe ntumide bawangalira mu same family same community so mbatumide ko Stuart Katende mugai na ili mi promote nanga yangamba ina kati agala kusitula generation yedako yeah ndozo ukirabye kiriche bade yeah. Stuart Katende. Yeah. Great Madiganti. Stuart is my son. Yeah. Dream ye nungi iranji wagira ira akubira nzi munanga papa anja akugira no papa anja limba kubira mbaga mtabanu wagira bakubira ina chera gelo. Na ye uraba ayagala ina generation ye bayagala okola. Just tukana yo. So singa kibadde nti ki bwe byali bwe bibe mine byali ya addadi muyimbi. I know the content already. Can't pick a daddy. Okitegedde. Naye nange sisobola mukiriza muganda no Stuart. Siri wa generation yo. Nzeye I can afford myself. Yeah. Find your way. Okitegedde. Find your way. So kiri kigenda nti kirungi no weteekateeka ate n'omanya amaanyi go we gali n'omanya obunafu bwe buli. Buli lw'omanya ebintu ebyo bibiri. N'omanya ndi munafu wano bwe wati. Gundi ona nsinga ku bwati. Lwaki ansinga.
fituwa biranga unga tuimba na mtu unga kusinga kuimba endobozi katungi lisi ngeri liyo katibu eno gamba na musinga niliks Zikateketeke migambo zikateketeke sizino I love that yeah nojele kapa kumpi nime nai umusaji una imbo kusingo nune unu wacha ita wati ni wati na hata manyanti no lyrics no musinze lyrics wanu umi imbi asa ulo kusinga melodies ngata ina migambo mune inga ina melodies as you very sweet yeah very sweet katyo you know kwe manyano manyanti amanyi gange gari mu lyrics amanyi gange gandi mu kuyimba Luganda tojja kumtwala kuyimba lwe nyimbo luzungu tebiwoma era abagizi baye bagasema kula abadde ki okitegedde kasito manya wali amanyi go nomanya wali obunafu bwe service so wamanya amanyi go nti oluzungu luno n'oluswahili lukalubiriza nota zettanira nnyo ennimi ezebbiri osobola okubiyimba naye bubiyimba biku bikoze ekigwe bwo wulira bikoze impact kije birese mbulamu bwo oyina okumanya wawo oli wolina amaanyi. Mwami Semakula, katumulemu katilinyo, tukomewo, tuliku extra digest, mugoba nsonga, Ibrahim Kasagemanya gange. Tuchali deko sa Mr. Chisemakula. Yomu kuwa imbi abali celebrated. Mugeneration yeri nene mpia. Luachi ngamanti mugeneration yeri neno. Mugeneration yeri ya wangula awards zimpitirivu nyo. Mugeneration yeno, akola big budget videos. Ngazizanya across all platforms. Chitegeza, he cuts across. Katumulemu katilinyo, tukomewo tovao. Muganda wange awangalira mu bitundu bya Abu Dhabi, Dubai, Sharjah, nkugamba nti company eriemu eze okubanga ekubangula mu byenjawulo. Company manyiddwa nga Roast Coffee Academy, nga bano bakafulu mu barista, latte art, manual brewing trainings, coffee roasting ne coffee profiling. Nga bano basangibwa mu Abu Dhabi okulirana Al Wada Mall ku lugudo olumanyiddwa nga Airport Road. Bekwate bwe bamala okuteekateeka n'okutraininga bamala ne bakunoonyeza omulimu. Obeera okyasoma bw'oti nga bo bakunoonyeza mulimu era nga nkubira bannayuganda omulanga abawangalira Abu Dhabi, Dubai ne Sharjah. Mwekwate Roast Coffee Academy era nga trainer amanyiddwa nga Tiger the Trainer. Gw'olutuuka ku Roast Coffee Academy awo mu bitundu bya Al Wada Mall obuuza bubuuza nti mwami Tiger the Trainer aliwa buli kimu nga kitambula kawerete. Bekwate buli kimu kitambule bulungi nnyo. Obukulembeze bwa music mu ggwanga Uganda. Tuyina ekibiina ekimanyiddwa nga Uganda Musicians Association. Uma. Yasooka okubeera omukulembeze Julius Chaze. Yeah, then from Julius Chaze ne kuddako Sophie Gombia. From Sophie Gombia, Wike Benda took over. Wike Benda na resigninga. Along the way nga ekisanja tekinnaggwako. Saawa eno ekibiina kyatuula. Chiri mkuno unyaba kule mbeze, abajja. What is your take over that? Kusoka. Katine nyo, because kankuze yoko katine, nes mchala Sophia resigning, resignings. Ngechisanja techina guwako, newa ikibenda, a resignings, ngechisawe techina guwako. Wewe natu soroku, msoroku binyo nyore da. Wanga nariwonga umetandika, maybe gendra vya yombi manyu. Just wabao masa ungabo manyinti mba mkuzomwa na mungu kufuna mungu ebibatawanya. Echigende wa uma ya tandika ya mabiga kwa ya ringa pressure group ungaba walua bariba kunga nyinge iti wa Save Uganda Music. Ula challenges zetu zetu facing. Betuja wetuwa wetuja netukungana. Nibalo onda yu abana kulida gundi yeyo pressure group yeyo. Febibatu la onda. Netugamba tetujja kutambulira mu cha pressure group tuli bantu bakulu chiche tulakinga tulakinga much formalizing tulakinga bodies ezili legally known ezili tulakinga omukutu tulakinga umbrella mwe tutambulira bichi bilozo byali bingi nti nedda ekintu kinoonye tukijja mu pressure group tukifuula association ekiyita etubirejisteringa bulungi era biri mu mateeka birina constitution birina buli kintu kyonna kyonna ng'ekigendererwa kyaffe kyakulaba nti nno tufuna eddoboozi erimu tufuna bargaining power tusobola okwenganga mu bulungi si mu bubi tusobola okwenganga ebizibu ebyo ebitulumba nga tugasa obwongo okitegedde Ibra bwe tubanga tufunye obuzibu ne tukuyita ne tukkaanya naawe ne tukulaga ne bugonjoolwa tugonjoola ya nsonga era tulina obukulembeze obuwe bw'ekitiibwa ky'ekirooto kyaffe essaawa eno olw'okuba waddewo differences nyingi ate nga buli muyimbi ayina kingdom ye gyali abamu bakikkiririzaamu abamu tebakikkiririzaamu
abamu ego ekyatusumbuwa gundi amale kujja wanga kingambe okitegedde gundi amale kukinyonyola no nze I can do without bichi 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 ebyo nze kyemanyi nti bijja kutandika kyekikulu kyekisinga obukulu era nze ngamanya abantu okutandika tandika association yatandika weeri ebigendwa byayo buli muntu ajja genda abiraba mpola nze nagezaako ekyange nga ngenda nyonyola ku bantu abakulu abakikiriza nabwe bali abakikiririzaamu okitegedde lwakuba nti kakati bwe twakitandika ate waliwo abakitaputa obubi ne bajja bagamba mu okusooka abamawulire nti kize kulwanyisa mu era nammwe ne mutwetegekera bulungi nnyo ne mutubbamu awa mwatubbamu awa anjitegeera ne tutagalamu kale naye nituguma netugamba nedda bajja kututegeera tukiwa obudde bajja kututegeera tuzze kulwana ntalo kyemmanyi nti ne bannamawulire bakola association yaabwe lwaki ate yaffe mbi lwaki fe tukola association kibi so abantu waliwo abakikkirizaamu waliwo abatakikkirizaamu waliwo abafuna mu kubeera nga tetuli wamu abo bafubye nnyo okuleeta politics mu kintu kino baleeta enjawukana divide and rule baleetamu ebigambo gundi ali bwati gundi alya ssente gundi akola biki ne batabulatabula abaana kubamu abaana abo abato bambi yaawulira ekiriwo n'agenda n'ekyo amaanyi bakyalina mangi balina maanyi mangi bamuga ekintu olumuta tasengejja n'alumba genda okulanga ate omuntu eyandiyambye ate gwalumbye so kati ekyo kize kitaataaganyamu naye nze ngamba abayimbi olunaku lwe buli kyanga tuli mu ambrela emu era twogera eddoboozi limu ensi ejja kutwangulira kati Sophie Gombya lwaki ya resigninga Sophie Gombya yali agenda mu politics kwesimbawo era nkakasa yesimbawo LC5 woman councillor kiri clear nnyo mu constitution ya umma nti bwobanga ogenze enewe ya political you resign toyina ofiisi ya umma gyoyina kubeeramu because we don't want to take sides ekitegedde tetwagala ffe kutakinga sides so na resigninga nga asinzira ku constitution thank you tutunulire mwami Wai Kibenda ekyamumazeemu amaanyi kwanze nagezao okwogera naye omanyi yafuuka atya president yali vice president constitution ya umma egamba president wa resigninga president waafa president wabaawo ekibaawo nga taliiwo automatically omumyuka we afuuka omukulembeze ekitegedde naye gabegambye nti abantu olumu tebalinda kutegeera kintu kize kitya balina endowooza zaabwe ziri eyo bajajingira eyo bavuma nnyo omwana oyo bavuma nnyo Wai Kibenda nga n'abayimbi abamu nga tamanyi na kyekigenda mwebali bamuvuma amaze mu indasitule emyaka esatu lwakyali bwati lererere nyinza okuba nduddemu naye nga siri mukulembeze nyinza okuba nga oli mupya naye nga administrative onsinga okitegedde ate kusinziira ku constitution ye yali akwalifayinga yalina ebisaanizo ate okufa okukkiriza okugamba nti nno abeere vice president tunoonya ku balansi nga bano abato balemega nti febatuleka ebweru ffe bwetwalowooza balemega nti nno ffe batuleka ebakulu bakyefuze bokka okitegedde ate ffenna tetugenda kuba temusobola kuba bapresident mwenna tekisoboka temusobola kuba wateeka okuba awaaliwo at a time ate constitution yaffe era erikiriya constitution ya umma erikiriya nze siri ku executive naye nzikiririza mubigendera bya umma ebyagitandika thank you papa abatulaba bano on camera ku extra digest mugoba nsonga baagala kumanya gwe nga celebrated performing artist legendary where is the future of umma ebiseera byomumaaso ebya umma biriwa kakati nga bwe mbadde nkunyonnyola mbadde ekyagulu nakyo njala nkimala ekya Wike Wike ebivumu byamususeeko jukira mwana muto yakatandika future ye ne famire ye mugamba gwe tulaba abavuma kuba yankubirako nanga papa ne muzeeyi bankubidde bangaye gwe nga bakuvuma lwaki owe utawaanya banno lwaki tobivaamu okitegedde famire ye ngaetandisa obutaba comfortable so nze nja kusooka kusaba ababeera batuvuma eyo olumu oyinza okuba ngaoyagala kufuna likes omu oyagala kufuna views naye nga tomanyi nti olina future y'abantu gyoti n'okwerijja abamu baagala kwerijja bamanyikwe so tuleme kutta future z'abannaffe mu bugenderevu tukimanyi nti ebintu bino biva wala byonna byonna byetusanze ebiri mu system obulungi naye bimu kutandika byatagala
okitegedde kati omwana oyo kwe kudduka ekintu ekyo kati okulonda okuliwo okuddako kubanga every after 2 years wabawo okulonda mu umma ekisanja kya myaka emeka ebiri kya myaka ebiri okulonda kwe kuddawo nsaba abayimbi abakulu What at this time we may go na geza ako ku mobilizing abatoni bageza ako kola chi bali nga bitano okitegedde ne aba abayimbi abakulu abasobola okujja okulembera okulembera umate bilonge nga ku muntu yenna babula ya abayimbi mujje mujiyingire tufuna administration esobola okututambuza obulungi esobola otubageyiningira obuki obulungi obulungi yeah. okulonda kwa kubeera kujja kubeerawo mu gwa kutaano mujje muyingire mwesimbewo mulondewe mukulembere ati waffe ati watu okay ekibuzo niye kibuzo nyalo kubuuza but soka tunulia future ya umeriwa Future ya umma, anti kati future ya umma yeyo tugenda mpola mpola. Nzikiriza mugenda mpola mpola. Ibro ze wano ewange. Ndozo kira myinti nyumba yange nungizimba mpola mpola. Si mwaka gumu. Naye tunulanga muntu. Owa ye. Oli ku lusozi ensi yonna ogiraba bwoti. Tuna kasemiti. You know, tutulina okwogera ebintu bino so that abantu ebweru eyo babimanya. Tutunulira nnyo abantu mu ba inspiring tetutunulira banaakiika nsingo nzeera programs zino we tuzikola tutunulira nnyo mu inspiring abantu not abanaakiika nsingo it's up to you so it's a beautiful home nyumba ya bay makaga bay ku lusozi watudde asobola okulaba ekololo asobola okulaba enakasero asobola okulaba ekibuli oso okulaba ekampala mukadde zezimu ku nsozi ezamaanyi mu Kampala so olaba ensozi zonna makaga amaanyi ebbanga tubaddeko gwe nga tunanzize ebbanga si kikulu ebbanga omuganda agamba nti ndi kirya jjo naye nzikiriza nnyo mukamukamu gwe muganda okugattako ya uma ekyalina okukabira okalubirizibwa olw'endowooza ez'enjawulo kakati aneddiiru zisusse waliwo abantu abamu abalowooza anti nkubuulira waliwo abantu nga sina bamemba ba umma naye nga babalina ebintu byabwe bagoba eyo nga balowooza nti bakyala kimpadde banakigwanyizanaabeera organized naba nga olina kuba ansalebo ku association ejja tulemesa okukola ddiiru zaffe na biki na biki abamu bajja nnyo nga bateeka mu baana abo kemiko biki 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 so nga abaana twabakuŋŋaanya olaba bemanyi kati waliwo olwogenda ngaola banyumya bemanyi n'oga kale munyumye wadde twalina kigenda mu maaso naye bwe babanyumya kubanga waliwo whatsapp groups na biki naye mwe ningenda okulaba nga banyumya okay that is good at least balina akakabagatta being into tetulina kifo kitugatta nga olwo bwe twalina zi pride theatre zaani zaani kati bwe mbagati dawo bajja kubanga beemanyi naye kati ogenda okulaba ng'oli azze abaana bataddemu kemiko unayomba unavuma atalina kyakoze olaba alina kyakola ekituufu bamuvuma naye bamutwalaganya oli amusiiza akantu nti nno oyo n'owulira aloga nti nno oyo misaaki oyo mulaba nti mumulaba kugira bwati kubaira na papazi yali yafuna essente okitegedde ogenda okulanga ebigambo bitandika okubaleetawo ebigambo byabwe just because tebaagala kigende mu maaso naye nze mbasaba Future ya umma weri. Sisobola jikugamba nti eri bweti. Naye esobola okubaawo singa tugenda maaso. Thank you. Abatulaba baliagadde okumanya abantu abasinga bafollowinga nnyo politics wa Uganda naddala ku top. Nti omukulembeze edda kyali nti afuga ebisanja bibiri nga buli kisanja kya myaka etaano ne bajjawo ekkomo ku bisanja. Waite banga lyali tono era stiru ne bajjawo ekkomo ku myaka ne waite banga baze bajjawo ebintu kugamba batuuleyo bone bakola ebyabo twagala kumanya eno president wa umma afuga ebisanja bimeka because buli kisanja kya myaka ebiri ebiri bibera bibiri naavaako bibiri naavaako kakati bwavaako asobola okuddayo n'asaba ki bwabanga akoze bulungi basobola omuzaako naye tasukka bibiri nkola ya Russia tasukka bimeka bibiri bwaba akoze bulungi nga bamemba balaba akyasobola era naye naaba ng'akyalina interest eweereza basobola okumukola ki okumuzaako ate era bamemba ba umma bwe baba bakulonze n'ova ku mulamwa balina obuyinza obukugyamu obwesige wakati mu kisanja impeachment yes baku impeachinga bakujjawo bagamba dda ku mabbali ekintu ekiyuwa Okay. Yes, sibu kino sibwa nanyini
si kyabwa nanyini bayina obuyinza obwo nabona bona abula kyemba saba kiri kimu namwe abali ku executive abalondeddwa mukole kye muyina okukola ntutegedde mukole kye muyina okukola muve kibuyagaleke kuba ugula kweruma kwegira biki biki take time mwetegere make good decisions embeera mutumanye nti embeera gye tulimu eno ya bigambo bingi ya propaganda bwe munaba muwuliriza propaganda ne muva ku bigendererwa ebyammwe muvudde ku mulamwa kutuwa byamujja kututoma. Thank you. Kakati lastly nga tuwunzika njagadde tufuneko a simple small discussion about awards zino. Abatulaba mu Uganda ne Africa oba East Africa waze wabeerawo awards ez'amaanyi. Africa nga yo ebadde ne Mamazi ne Channel O Music Awards. Of course enomboozi yabaluddewo abaka abapya abato mumuja bisomako ku Google jebiri tuba twali ne Mama Awards era zikyali of course ne tuba ne Channel O Music Awards Radio ne Wizo ne Chameleone batukola nnyo mu awards zo ne Bebe Cool ne Bobby Wine actually ya representing a koko then ne tuba ne zebali bayise Kilimanjaro Music Awards Kisima ne tuba ne zebali bayita Kora Pastor George Okudi yatukolera dala bulungi nnyo muzei wa kazi. I love you my big brother, you are in the US, I know you're watching me, you support my works, so na wangula Kora na akolera dala bulungi ate kati fe wano mu Uganda twali naze bayitanga the Pearl of Africa Music Awards boyogera ku PAM oba Pearl of Africa Music Awards amanya gano gasa facinga Mr. Chisemakula, Bebe Cool, Bobby Wine, Chameleon, Juliana, to mention but a few. Banji nyo batini, kumenye deko batini. So, mbade so humbled yukulaba anti Sami Sachisema Kula, achali na engule zino, zeya wangula. Ziri wanompiti divu nyo, but I will pick one or two. Tuzogere koko. This is 2005, 2004. 2010 nja kutwale ya 2010 mfuneko ne this is 2005 this is best live act best male this is 2004 soko nkwatireko wano atuma omukulu tamaga maga then njagala kutwala 2005 artist of the year so the discussion will rotate around here. So njagala kusoka neno ya 2004 Pearl of Africa Music Awards best male artist competition yali so stiff abaliwo mujukira mukolo gwali live ku UBC ne WBS sponsored by some big companies then this was um 2005 artist of the year omukolo gwava mu manyi ne tulaba Kalumanywera. Guno mukolo awadi zino banji bechanga. Munywanyiwo mukwano go Chameleone yanyiga ngata kisubira. I will not mention waliwo sponsor omu ya Chivam omugago omu ya gamba za awadi nzifulumye. Mwami Mr. Chisemakula njagala tutandikira. Awadi zino zitegeeza ki mu bulamu obwo zitegeeza ki eri muziki wo zitegeeza ki eri industry ya Uganda as a whole okusooka bukya awards zibeera mu Uganda nze okusinziza ku kumanya kwange oyo waliwo ezaaliwo nga simanyi ngambe eza Uganda zino ze zikyasinze okuba organized zisasinze okuba genuine ze zikyasinze okuba ne competition stiff competition stiff competition ngibule ngosolo kumala wiki nga tolidde emmere nengo manyinga mulimu omanyi abantu bagamba eri ekiwolo okikwasangalo of course nengo omanyiga okubeera nga oli mu layini ne Chameleone Chameleone omumanyi bat omumanyi gweomumanyi nga bagamba nti nno awulina akasajjaako mu kategore yemu okamanyi gwe nzimu inda so ngina abantu bange bempa respect that guy is among
Yeah. Era is my good friend. Era echo gachi linti yanyiga. Sichi manyi te yanyiga. Wabula ngabwe mbe. Ani mtu asomanga red paper. Atikati. Yeah, ibe biba. The point of reference. Biba wo na fefe nyini nyini. Wabe waluji wasubira nganje ngira jiwangu na bajitwala. Osobola kuba disappointed nuga. Na ine da. Uyu musinga ko bwenti ne bwenti ne bwenti ne bwenti ne kwali kusalawo kwa abantu. Kuba ne nonda ya abantu yali nunji. Ngabakuwa mulonda bulondo omuntu alonda ku simu ate simu ngeronda omulundi ogutosobola kuddamu. Of course, yeah. System yali organized. System yali organized nge simu eronda omulundi gutya gumu kakati ngewe bimala okulonda ne bagenda media houses ne zironda okitegedde by entertainment reporters or journalists. Yeah, I remember balonda oganga okubatte kwaliwo. No kugulirira te wagulirira nga kuzibu oginda genda wani ntino kati ngenze kugulirira ne kati ngenda banga awards asinga okuweleza messages enyingi oba ku Facebook oba wa yatwala award okitegedde walu awards zinalabako nga bataddemu saha nga bana bonna abalimu abalala bato ngitukula ngo mwana ajitutte nsime best vocalist ninga tali even 50% of saha Nehulu kubwa yafunye timu ibe irange enyigama pesa munangi nakola ki sivumirira sivumirira na yengeza kubaga anti mbere ni yafe ni echi analogo na hiyo yali yatabu mwami samakula tutunulire artist of the year twagenda okera kumacha ngoli ku front page ya New Vision Bukede Daily Monitor Red Pepper ne mpapule endala zali mpitirivu nnyo lwali luyimba kiruno. Eyo njaga nti yali album namba. Yali album cheno. Album eyo yali ko luyimba abakazi abaguma. Oluyimba lwa Sala Mukasa mama wange alwagala nnyo. Yali ko bekengere. Ngeri ko nkugambe ki. Ngeri ko kankutendeleze. Big tune. Ngeri ko sigo nsimira. Big tune. Massive tune. Ngeri ko osulirira nnyo. Olisanga bantu te. Olisanga bantu te. Yali yimba mukaga. Okitegedde. So album eyo. Atinga jukira mvudde wane mabega wano na wangulira best male artist in 2004. Yeah. Biezi kulika baby. Ji no wano njirina. 2004 best male artist. First AD kulika baby. Yeah. First AD wa biri mukaga. Oh. Kati ate mabega ili biri esatu. Kati nange kiri kye gambi je bantu ala ko ningamba ina iyi bajintu teko batya. Awards ezi biri esatu era zaali munyonyo. Ku resort best live band single. Nga nina tukwegomba banji. Nga Cards Band ya ina no parking. No. Bakiki Romeo bani abo ya. Njiju kila Cards Band. Ya. Biaso mwanga. The nominees. Misa chisema kuna tukwegomba banji. Chizana ne chifa. Nga kubiwa kuwe. Noro na yakuba. Ina Steve Jean. Kuwa Steve Jean ya producing. Rimbo lone Dr. T. Na rukulia msuri ya Steve Jean. Fenon. Fenon. Band design is a basic gasini kagali. Nga ni waka. Tumaji tunonya awadi. Na hendu uwa bantu jeba kubabuli tukwe goma. Alizati zake ndo kuvayo. Nga no parking ya tutawa. That is bad. Yeah. Tuga, naisi wabubi. I know. Ojitengi. Yeah. Naisi wabubi. But chagi champa buyi cha motivating akongera kukakasa ila next ya nkuba kulika baby karate ya best male artist ngalinji simenti ngenda jitwala kwa demo category bante kamu bili yena nenga mulimu ka milioni nze nga manyika milioni tebatwala award wali okitegedde kuba yenda kati mukiririzamu ila muntu gwenzikiriza anti si muimbi kubaga nti gundi ya gude era tasobola kugwa yeye ayinza okusalawo n'agamba nti kati si kyayimba. I know. Okitegedde? Yeah. Kati kolo nali mu categories bbiri. Nga muli mu best live band. Nga muli mu oli miss wa Geoffrey. Nga muli mu ekitoke kifansaliro. Haruna Mbiru. Ne kulika baby. Nga ate tuva mu band. Eagles production. Kati finger inachi twilight is okay. Kizewaka. Zikirawo. Nuza oli miss ya kitwala. Yeah. Trying to perform is not performing. Na imbi na mukasuti kanga na kuzitoa kubanga suti zingeza ba pastors. Ngeisa mavivi. Ngeisa mavivi. Ronald Mayinja ya single kuzinyumiwezo. Isele ni zikangu kube mpeta za aniezo. Ragadi. Ngo kamilioni atenga ye produce studio ye kube. Liona Irani. Ngo kamilioni yomai.
Nguruimba Jamila ruvuga mu nuri yange bilizi kuvude ku mutwe. Yarati. Yeah. Zibu namalo kuyimba ne ngenda ne ngoye ne zijjamu. Ne tudda mu lwali lwaffe awadi je twano nyeffe je twasubidde omu munafa ajitutte. Kale Eagles production ye jirina. Finitunda mumu. Oboli yao. Mba ndiye yunyimili deyo nga ndaba seka mate mayinja. Medi nseri kubajia banduka imi sinde. Misaji, yangu, misaji. Konze chichi. Bakute kumukono banskambu de olunyamba de. Tuwali tuvaranda. Nifti shati ya hivi nyamba de. Saidi enu ya white. Chipolo. Saidi enu chidi yao cha blue. Bezi jini zine nene zibagi zine. Bagi jini, 50 cent. Fubu. O5. Nyimili deyo ba ya madiza iniga. Tulia yu kuchiri nze. Yana yu manye umano mvula kata. Andiko lista hata ano mwegali munsawo obera mu chifo chiri strategic bakulaba intu lika tuli tunyi mibozi ne bajja ne banskambula owangu konza awadi chi awadi yena badde noku wangula singana ndo wajwangula ya ise awadi chi ndo wangu de best male artist kwende za chisoboka ne best kana kole baga mukwali nganji twala kwani gomanyi kategoro muri bragadi muri mu bebe kulu muri mu kamilioni ngatenze njitu ya njukuro kuvida ni dama ntubageza kwa kufisa bandi music ndokuro anga njitu ti nandiku stage te wachusa angoi wagende la mwezo ati kati nalichusi li zawa ubude nalimbi mijozi jangu mitishati vya nemi gambo vya ambula ni nkankana ni okukakana yubili ya inani mfuna best male artist nachitegedi so bili etawu netugeina angatuwe yungila okuongera mu ebirungo mu band music ni tunonya bwachi abalala batukuba nakizuula era nasoka kigezeseza ku luyimba lwa mutabani wange oyo aluna mu bintu kitoke kifansalira nakizuula nti abasajja bano bayimba ebintu ng'ebyaffe naye batukuba endongo ebateeka mu kiki waluwe twali nakivaawo kitoobeeru kamiliyoni najja n'atukuba endongo ya mama mi ekisaawe ne kijjula enfuufu kakati ezuula linga akasajja ka lwaki batukuba endongo ebigambo byabwe ndaba byebyaffe eriko kontenti waffe ayinza okuba asingako naye lwaki kumbe omusajja agenda ndabika oluzungu n'oluswayiri n'endongo n'oluganda konze okay kati nimugaana yo iwanga utaa nimugaana nilakyusa mudongo nanga ogenda kutta endongo konze katugezese onyumiza lutaya tugende waayawe yawe waleetera dream studio kamocha kamocha tugenda twatandikira kwa Runa nakola ekitooke mu biruni nga ayina ennyimba bbiri nemugamba kati luno lubayita nkakasa tulukole nga bwe tukole ezaffe eza bulijjo kwegomba bangi style kitooke kifansalira bakiwe kick tukiwe endongo twali ne producers wo bo mwana oyo ali wakati nemugamba kuba booti baseline kuba endongo la booti ne tuzita bbiri nenga olugenda lwe lukola ki lwe lugenda kitooke ne kifuke kitooke paka London, paka America, South Africa, Canada, Scandinavia. Hii, ilo laba kumwako kudako tuwali na imu kategori imu mwawadi za pa mwawadi. So, Aruna wabamukoli lechitoke mu Dream Studios wakoli ya luimba chipapa? Antika tuwetuwa ayo, kugambi nasoka kugeseza kuchitoke, ndale sawu ndia ili mpia. Ok. Kune mkube ili iti ya. Watala afya? Hii, tuwatala afya, ringa kati mutamani wangu, unutuge. No musadaka? Bitunge enda, nechikola. Bichikola. Nzira yo bili etano kuba zisigwa nsimira. Ha. Tuteka mu digido mu band music. Mwego mwaka zako band music. Tuteka mu digido ndikati muntu kauli. Band mujija ku radio mujiingiza disco. Kauli mtu kaulize nga asobola na mazino gakola chi? Okubibizako. Okubibizako amazino gazina. Nichikwata. Ha, uchikwata undongu ni nga tuli ne Dr. T. Ila Dr. T mu mwenye chitibwa. Ila muone onye Dr. I celebrate. Sababu muone onye Dr. T. Inshallah. Kuwe ku interview. Beba sajja. Bwebanga Uganda ine nyimba emitwaro 10. Aweza ke emitwaro ina. Wow, that's great. Producer wajo. Bakuwa bamute bamwogera. Apa mu beera bila baga chiita wo chirwa chi. Ebigwa beera bilwa. Ne Dr. T uyu mu kwasajja nze bensingo okutreja linga. Kubaluwe nali nkola albumu ya bili mukage ya First Aid. Yali tali nawo mu gwanga ngali Denmark. Kana inga mpulira nina chesimu nafuna mu music wange. Ngo inacho chola bichibulamu nimukubira nimugamba jangu. I had to buy a ticket. Oh, ninjigula nimugamba Dr. Jangu. Ha, na yego no mulembe gwaffe.
Muyimbi chateka mu muntu ya tiketi. Bana bateka mbagena ni South Africa ni bakola videos. Ye, ni yeteka mu so kuteka mu muntu. Asobola bwabanga chanu. Actually Lutalo can do that. Lutalo can do it. Actually even Waiki Benda can do it. Ndi konkishi Waiki Benda can do it. Lutalo can do it. Nemu tabani wange John Black can do it. Yeah. So unajia, ndani muno lulamu na kwa airport, samu kiliza kutuka wakatu, avuga buvuzi moto kwa paka mu studio. Na kube ngoma? Nitu kube nyimba bini. Nitu soka tukube, ndekanko lebi njagala, ni first aid. Ndekanko lebi njagala wawando umuliro. Wawanda muko. Nemu siguo simila wawanda muko umuliro. Hiviva hawa hivyo. Kati nitukola chi? Ya. Nitu jila. So Dr. Tioyo, mwagala nyo, mwanyo respect. Abaddewo nnyo mbulamu bw'abantu bangi kati olugutwali naye nga tugezaako okukyusa ekirungo kya mudigido gongera mu ki mu ndongo yaffe awo banantongo Sofia baani amagwa ku meme chagula nyanya awe ndongo netandika okutokota ukakananga tuvwambya abatulaba samisa kisemakula kulo tubera na imbozi ebera mpanvu because olugendo lwe luwanvu naye twagadde tuletemu akantu kano aka awards era wano wenyine njala kutwala mukisa guno okutumira ku mwami amanyiddwa nga Isaac Mulindwa. Isaac Mulindwa bambi Mulin kutumideko nyo mukama wange msajja yaleta ekintu kino awards zino zali zamanyi nga zina nakachiko ne company ezirabirira nga bajita Honest and Young nge overseeing nga so msajja wa amanyi nyo nja kutumira omwami Kagonyera era naye yali mu awadi zino. Njala kutumira omwami wava muno OHT wava muno Sagodon wava muno. Njala kutumira omwami omwami Sudiru Pareria. Njala kutumira omwami njagala kutumira njala kutumira omwami Sekalala senior ne junior. Njala kutumira omwami Colin Mutambo. Yeah. Abasajja timu yali nene nnyo abasajja bali baddukanya awards zino atenga bonna abagezi ate bagagga Elvis Sechanzi Silky Vents Large Upon Yourself naba la buli banji nyote tusaba malayo so lastly papanga tuunzika do you still need to be nominated in any awards singo bon nominating ne bakamiliyo So you want that category? Eyo. Zivote kane bebe ne Juliana ne Kamilioni. Bobby Wine. Taya Mayinja. I don't mind. Irene Nambiru. Benteka yo. You're comfortable with it? I'm very comfortable. Kubanga. Bona singa sa guaba awachi tutense ulokirizanti ansizi. Na ye karubanywe la wava. Kuno minetinga na mutabani wange mudra. Kakati gwe bonteka yo. Katika nkwe chokula vya kechi chila bikila dala. Yeah. Muto wange Lutalo akubye ndongo. It's good. No doubt. Yeah. Lutalo is good. Lutalo is very good. Na hiyo kabo mkwata nonteka mu kategori na ye. Kukwata awadi ojimpe. It is self-explanatory. Nzanti nze ndooza. Kati eno generation si yange. Ya Lutalo. Yeah. Tumulika enjoy inge. Time ye. I enjoyed my time. Gwe bobo mpita nze nkwase Lutalo. Award. Very good. Mukuri se mugayi webali. Yoga. We se voti, ne voti. Yeah. Which take it. Nebwe mluwoli leta pere. Unamuteka mkategore ye. Unamuteka wali Messi. Obochi hiye. Kati pere ubo mluwo mluwo. Obochi ngeri pere abayi no kuwangula. Anda tuko muisamu amaso. Messi ainzo kubanga musinze chitufu. Ne pere ya zimbe chintu chichagwayo. Tomu manja. Zikati manja achi. Tewali. Nze tunteka na ba generation abana bali keba nyumiro generation zaabwe. Wabula wono unyeza echi aba elder ngo tutaddemu. Tubere ne bwo ba muzeyi banange. Legendary category. Awo siri na buzibu. Bebe Cool, Bobby Wine, Chameleon, Juliana, Irene Mbiru. Era buli awangula mukwata ne mukono ne mukumu ne mwane haga. Kuba manyi bonna basobola twa survivinga kuba fenna twali tusobola. Era fenna tuli ba generals. Survival for the fittest. Aha. So kakati bambi. Isaa wenu, saagala kunominatinga inenewe nga competinga n'abaana bentendese beinspiringze abaku bwekityo saagala era oba okikola oba onyiiza ndaba nkusiza amaaso Okay, njagala lastly kutumira abayimbi bonna abaami n'abakyala mu ggwanga Uganda buli muyimbi
sijja kumenya manya buli muyimbi ngo ileta fali lyo yongera ku industry ya Uganda mbatumide abachali mu active service njala kutumira aba legendary abazze ba paving away buli generation njagala kubatumira okuvira dala kuba minga ba Frank Mbalire Mzee Moses Matovu Mwami Kabuye Semboga yali kubulira abantu abo nosobola okubagoberera of course buruwe mara nawe sawa muba mweda chika asatu ngaza serious business abami ngaba Matia Kakumirizi Matia Kakumirizi, Matia Luima Matia Luima, Fred Sebata, Fred Sebata. Mzei alojizi mzei jetuari kumukoro mkwa Baligide soya jananchi alira nako Baligide ya fadda bandi walu mzei nako wanyaya gara tuara sega mwenge sega mwenge muna muna mungonao mbago Vicente Mwongi haba mutopo maina bama nyana inga ujemari haba antu haba kadongo kamwa so abami ya bobo na haba pevinga we then Afrigo ne taking over from Afrigo bamwami semakula nebaja from you balutaro baze Haruna Haruna Mbiru baze then from there tulina ba John Black of late ba Mudra Diviro tulina ba Drake Ali banji nyo ba Tumbiza Sound Tumbiza Sound Mr. Easy actually tetukonye ku mugenzi Paul Kafero yali wa manyi nyo hama ni basudde Paul Kafero Livingstone Kasozi wali abantu era wali bube nawulira Ene wechirunji bankubira nemba wabula. Bali ba bataddewo ratings between those three guys. Okupima apimo. Eba batadde ku weighing scale bagamba anti who was better. Ani Kwafero Masudde ne Sebata. Nemza Sebata ya. Nemba gamba guys. Abasajja bano bonna buli omu yalimu olubimbiro yalutuusa. Lwagguka. Musically tewali abangibwa n'omu. Wadde n'omu. Mubawe with respect. You don't have to kubau teka kuminzani ani gwe mu questioninga kubonna mubabanja chiche mubabanja chi mwabatuma chi kisiba tachata yimbieko omuze mugezi Kafero bingi bya yiba ko bitutayimbieko basudde ya fami akajiti lido bunji naye ina content fina bamwa bali ogu Livingstone Kasozi Livingstone Kasozi era ne mbagamba kibanga bodda ono gamba mainja mutaya nesema kula ani why Ya bonna buli omu yakole chiche era buli omu olubimbiro lwe yapatana na alulima na alutuusa we lwinokola ki okugguka we lwinokugguka acha ino omukisa ogwongerako ye bonus naye mbate mubanja twagusa tombanja ibula tombanja era katikende takatonda kabatu wadde yetwebaliza katonda kama webali I know ngabo bango badde ozadde mazeyo oza wamalayo kumala kwa yabalungu owaye papa nga tu lastly nga nkutamayinja ali ati ndudde muuli eja ali mulungi naliko naye ebabigawo yampitako nga madamu wafe azadde omwana omulenzi Kongs. Atenga ya muzala ku birthday ye. That is very good. Raya jana mpita nga muganda wange. Mchala wa fichi no chizi na chini no chiti. Badde nkujita nga muganda wange jovele wo. Muganja kujita. Ito ni nkwato mchala. Mtugende wakaba watu aniliza bulungi. Mitu aniliza mchala kuva mu ddwaliro. Nga birthday ye. Atenga tu aniliza mwana omulenzi mu nju. That is very good. So mungeri yeye. Ali bulungi mayinja. Yeah, he's okay with the family. That is family birasaga. Gundi omuuliza. Bwana Sekamate. Grace. Hey. Need you to have it to ogira. Chiri chitia. Jali. Asene gambetia. Gundi Sekamate jali akola. I like that guy. Hey, akola yaze uno kusoma. So obulamu busobulu you can rebrand anytime. Salute. Grace Sekamate, Sulaiman, omanyina yu dinyalye. Grace Sulaiman Sekamate, salute General Mega D. Are you in the US? Sebo yu musawu. Large upon yourself. Musawu sebo katibi adala. Wali wamu nama uli de gwenja alo kutumida, bali babidi. Rafsanjani Abe Tatia. Ne Abubeka Mulumba. Abubeka Mulumba, kafuni ya bloody wango yu mwagala. Tumi nde konyo Uganda wagi. Tewa ina mutawana. Ya. Anjije bali bali yuba Muvawala bani. Muvawala Charles. Charles Muvawala. Tetuke na kuwanga tusuka unakorua lero. Papa tuja kuongelero kumono nyako tutunulire nsonge endala nyingi. Na yenga abayimbi abato abomulembe guno. Mwasu wa awadi zino. Zali z'amaanyi. Mikolo. Omulanga njala gukubira bana Uganda. Tuyigo kwa embracing ebintu ebyaffe. Yeah.
bwabanga waluwe ekintu ekize kale bane chikuyinga amanyi ningo laba chino omugaso kuba bintu bino bya inspiring nyendongo of course yeah bya inspiring nyendongo waluwe bintu bibiri bya tfe bya tu inspiring ngenyo ngo ero yingira studio ngo ine bigendererwa yeah okuyimba necho necho chyo chye kisoka ningo ine bigendererwa mwaka gugwako gutanga sifunye yo kwa award nalabika antia ekirala nawe natanga nyimbi umwaka gwende konga album yange tefulumide wakasiwukire oba wa rusini ngebyo bikutwalo kuandika luimbo lunjo osobola kumvisinga kasiwukira ku album yo yeah chivula anti content wa feelinga strong ebintu ebyo aba okulwanyisa okujjawo aba distributors kyali kibi era bwe kiba kisobola okudda tukisaba kidde wewao technology azze bichibi na byonna naye nabali ebwe technology ya soka bayina ba distributors era of course the albums bazigulira ddala the pirates batono awards ngazino zaasuno okulwanyisibwa atolumunga abazilwanyisa bali mu fe woli adasu bino jitwa anata jitwala anatandika olutala au na propaganda anatandika ne kigenda nga kigwagwa mu amanyi we bityo olujulujulo tinga ba sponsors batandisa okukijja mu mukono ngako yango msajja abadde akosa sente za gawa ye chintu kigenda ate kutwala sente zange kanchi veko ninga zali munje labo baba sobola okukiza okusa mwami mulindwa ogwo mulanga kukubire mwami mulindwa yimpatisha osobola okuzukusa ekintu kino with a new management ni strategies ezi kwatagana ne generation je tuli actually tumwetaga by all means we need him back in this business mbadde nsaba fabaliwo by then to appreciating ukitegedde ebyakolebwa ensobi ezaaliwo ze zaali human oba ani akoze ensobi naye tezaali nyingi bwali buntuntu butono just kwekwasa actually awenyini nange njala kutumira ku mwami Innocent wa Hype Powers nawe tokoze bubi yeah la Japan yourself okay Ibrahim Kasagemanya gange njagala kwebaza papo obudde bwo nawe sibu webale nianze nnyo kukukukira ddala uri musajje mukuru katsibu ina ne MV sibu ina ne MV MV zikeda zindia na ye actually ladies and gentlemen abatulaba tubadde ne good time with a legendary performing artist Mr. Chisemakula njagala kumwebaza okubanga ampa opportunity to sit with him to interview him siri wa generation ye naye ampa omukisogo kuwa ya muko naye kikwebaliza nsonga neyanza nyoseba oyogere nsonga era ekyo kyensaba bonna bannamawulire abalala abato abali myaka jo balabe ekyo omuntu yena yena agobe ensonga ng'akola ebituufu enzigi nyingi zimugulirwa thank you enzigi nyingi ziggulwa neyanzizanyo neyanzege njagala kubategeeza buli lwakutaano mbeera ku Spark TV program emanyiddwa nga Kona ne Spark TV every Friday tune to Spark TV that is Kugo TV, Star Times, Free to Air, DSTV atenga ne ku social media platforms Ibrahim Kasagemanya gange kulwa Extra Digest Mugoba Nsonga La Japan Yourself Idris Rukwago Daniel Mugoya Keith Kanabi nga kotere ntone senabulia mubeera bulungi mweraba.